Nago mukayana naye. Tetulina nkaayana yonna, tetugendangako mu kkooti. So kati muzeeyi yafudde atya ye ani? Muzeeyi? Ono omukulu. Muzeeyi abadde amaze wiiki nnamba nga mulwadde era Mmande ya wiiki amale afe ku Mmande. Ku Mmande yali mu ddwaliro e Mengo abadde ali ku treatment. Nga ki ekimuluma? Nga ekibegabega ekya right kibadde kimuluma kati yali ali awo Alaba amagye mangi nabuuza gaaki nagenda okulaba nga ekintu bataddemu entambi mu church bakozesa ndowooza ntambi kyagira omuliro bbu kati bwekyagira bwekiti ndowooza nafuna heart failure nerema okupampinga omusaayi nayita abamuyambako bamutwale mu ddwaliro bamuleetera ambulance nga awulira takyasobola kukola ki ekisa naye nga ffe tetulina buzibu na Bebe. Tetulina nkayana tetugendangako mu kkooti. So muzeeyi kati ye yafudde kwekanga? Ye yafudde kwekanga.